Hello baganda bange, amawulire agaliwo ennyonyi ya UPDF ebadde mu bwengula ng'eva mu South Sudan egudde eri mu North oba mu mwambuka ga Uganda mu kitundu ekimanyiddwa nga Kalongo mu disitulikiti ey'e Agago. Ennyonyi eno ebaddemu abasirikale ba UPDF ba Uganda basatu, abavuzi babiri n'omunene abaddemu emabega era nga ebadde eva South Sudan ku mirimu emitongole egya Uganda gy'eriko okuyeekera amawanga agaliraanye Uganda okugateekamu obutabanguko basobole okuba nti no tebasobola kuwagira muyeekera yenna aba asinzidde mu mawanga ago. Kati nno zibadde ssaawa za malya ga byamisana ng'ennyonyi eno emazeeko ng'ejja mbirombiro ekomawo e Uganda enonye ndowooza byakulwanyisa birala erina by'enonye ebirala okutwalira akabinja kaabwe ak'abayeekera akali e South Sudan akali mu kukolagana n'ekibinja ekimu mu Sudan ey'amambuka okutabangula emirembe gya Sudan nga kano kawagibwa butereevu Museveni Tibuhaburwa. Ennyonyi eno bw'ebadde ekomawo, Omukama Katonda nga bw'atalya mandaazi etuuse mu kitundu eky'e Agago embeera y'obudde n'ekyukamu n'ereeta olufu n'atomera olusozi olwo oluli e Agago. Olusozi lwa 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 mayinja luli mu bbanga wala nnyo kati okuttemu akafu katono ekisi agenze okusala bw'ati ekiwawaatiro ekimu ne kikuba olusozi ne kimenyekako bw'etyo n'egwa wa n'erindiggula wansi ennume y'ekigwo nga bw'ogiraba. Bwe yeerindiggudde wansi pilot ne copilot ne basigala ku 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 taasuulewo, taasiibewo, taabeewo, toomusange. Embeera yaabwe nga mbi nnyo. Ne gwe babadde naye emabega omunene naye embeera n'eyonoonekera ddala. Bano bafunye obuvune obunene ennyo ddala era olubadde nga baakafuna obuvune nga bakyawankawanka, abantu b'eyo mu Agago ne bajja okubataasa era be bakubidde UPDF essimu ne bajja mangu mangu ne baggyawo abasajja bano ab'amagye abagwiridde mu nnyonyi eno. Bano babaddusizza mu ddwaaliro nga biwala ttaka nga taasiibewo taasulewo y'ali ku mumwa era we njogerera bino bwe bagamba nti ababadde mu nnyonyi ya UPDF bafudde toyinza kuwakana kuba embeera ebadde mbi nnyo nnyo mwe babadde era mwe bali. Kati nno kino kyongedde okulabisa gavumenti ya Museveni nti y'emu eteekawo obuyeekera mu mawanga ga Afrika esobole okufunirako ssente okuva mu bazungu ng'egamba mbu ye alina eggye erisobola okukuuma emirembe mu mawanga ago noolwekyo bamuwe obuwumbi n'obuwumbi bwa ziddoola asindikeyo UPDF ng'era olutalo bwe lugenda mu maaso amaleyo ebbanga nga bw'abba ensimbi z'omuzungu. Bino nno bimuswazizza leero kuba amawulire gamukubye wala ate n'Abazungu ne bagategeera kubanga bafunye ebifaananyi bya Satellite nga Museveni y'omu ku bali mu kupikaapika olutalo lw'e Sudan nga bayita mu South Sudan. Bino bitabudde Omumerika n'anyiiga n'agamba lwaki ate kiri bwekiti nga Museveni yeyeetabye mu nkola zino. Wabula bwe bino bitandise okutambula nga biraga nti Amerika egudde mu lukwe lwa Museveni okuba nga y'akulira obuyeekera mu ggwanga lya Sudan. Awo nno we basinzidde ab'eggye lya Uganda, omwogezi wa UPDF Deo Akiiki n'avaayo Nazambwa ne yeewozaako n'ategeeza ng'ennyonyi egudde bw'etabadde ya UPDF n'ababaddemu bo si basirikale ba UPDF kuba kigambibwa nti ennyonyi eno embeera y'obudde gy'esoose okwogerwako mbu olufu mbu ate etomedde eki olusozi. si kye kivuddeko obuzibu wabula baagirambidde okuva eri mu ddwaniro ne bagikolako ekintu ne bagidisebolinga yingini yaayo balabe ennyonyi eno eraga wa era abagirimu be baani nti kati bw'etuuse wano yingini y'enafuye n'eba nga tekyasobola kweyongerayo era bw'ayagadde mbu okulaba nga bw'agiwonya obutagwa kwe kutomera olusozi n'emaliriza nga yeerindiggudde ennume y'ekigwo. Bo aba updf ne Museveni bawakana mbu ennyonyi si yaabwe era tebamanyiiko mayitire, tebamanyi gy'evudde naye ate ng'egudde mu Uganda mu Agago. Awo we wali akabuuzo nti ennyonyi etali ya Uganda, amagye agatali ga Uganda gabadde ganonya ki mu Uganda? Awo we wali ansa ezitategeerekeka. Kati Museveni gamukanuse, ebintu bitandise omusobera. Obunyonyi bw'abadde alina bwe yadde yeepangisa ate batandise obukuba abasajja nga babukusuula ennume z'ekigwo. Anaasigaza ki? Ekigoba Museveni nno kyengedde. Mwongere kwenyweza, essaawa yonna nnakyemalira yandiba ng'afuluma eggwanga ng'abulawo kuba kati ffe tukutte ekintu, kati ffe tulabisa ate ffe tusindika ekigambo ekinene kya Wanga. Linda ggwe ogenda kulaba ebigenda okuva mu bino. Museveni ye by'alowooza mbu nno byangu. Mbu ekigambo kulabisa Kyagulanyi yakyogeramu bwogezi naye ng'ate kigenda kumaliriza kimwanise era ne by'abadde akola byonna eby'obuyeekera byonna babitegeere kuba bwino yenna Kyagulanyi yamuwaddeyo mu Bazungu. Kati Abazungu bali kkiini nnyo ku buli ntambula za Museveni n'ennyonyi eziva mu Uganda okufuluma amawanga ag'ebweru.